Mu kwemulugunya kwa munnamatteeka Shamim Malende eri Kkooti, agamba nti okukwata, okuggalira n'okutwala abantu bano mu mbuga z'amateeka, kyokka nga ofiisi ya ssaabawaabi wa gavumenti wamu ne poliisi bakyanoonyereza, kirinyirira eddembe lyabwe, ssaako erya famire zaabwe. Zagambye kimu nti nabo balaba nti eddembe kye twayogera nti eddembe ly'abasibe linyigirizibwa nabo bakiraba. Naye obuwaayiro obuliwo mu mateeka bo bubakkiriza okusigala nga babalina ne batabasindika mu constitutional court kutunuulira nsonga eyo. Era ye n'akuwa engole endala nti oli wa ddembe okugenda eri mu constitutional court gy'oba oloopa, lwaki oyitira ewange? Kino era kiviirako n'omujjuzo mu makomera ekyandibadde tekyetaagisa. So ebyonna tugenda kusigala nga tubitunuulidde tulabe nga tulwanirira abantu, kubanga kye tubadde tulwanirira si bano bokka abali mu kkomera, naye kibadde kigenda kutaasa buli munnayuganda ali mu kkomera era n'omujjuzo guli mu makomera gukendeere. Malende okwanja ensonga eno mu Kkooti, kiddiridde omu ku maama w'abawawaabirwa nga wa myaka 82 okutegeeza nga bw'atakyasobola kwetuusaako ddagala okuva muwala we Masaba Farida bwe yakwatibwa n'asibibwa nga 19 May 2023 n'okutuusa kati. Kkooti wanjagira mukulu mwana wange mutekumanga sikyalina na ddagala n'ekitaana nkikino n'ennaku z'omwezi zaayitadda. Bampita mudwaliro siina wempita siina na muntu antwala. Kati emyezi mugyabe bannange ennaku zaayita dda. Sinkyalina nazijanja bangenda kufiira mu nju. Abantu babaleke kubanga otunuulira abantu bano tebalina misango. Abantu bakaaba, abantu bali mu mbeera embi, otunuulira abantu abazze okweyimirira abantu munabe maama wano mu myaka kumbi agenda mu kikumi. Naye olaba nti takyasobola kubeera nga n'emmere muliisa emubeezaawo teriiwo. N'olwekyo ndowooza ffe twandisaba ekintu kimu. Abantu bato balina musango babate. Abakwate balagiddwa baddeyo mu kkomera eruzira okutuusa nga 29 omwezi guno ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Uganda tuli ku ki? Tuli ku kiffe. Mutusaasire ffe abantu be wansi. Kwe mukwata abaami baffe ne mubasiba mubanga ababonyenereza ffe. Kuba ffe tuli ba housewife tutudde waka tetukola. Sirabawo nsonga y'amaanyi eremezza basibe bano mu makomera. Nsaba wabeerewo obwerufu bwaba nga waliwo omusango gukubwe ku mmeeza. Kigambibwa nti nga 7 May 2023 mu kitundu ky'e Nabweru North mu munisipaali y'e Nansana mu disitulikiti y'e Wakiso, 11 bano beenyigira mu bikolwa eby'ekituujju n'ekigendererwa eky'ebyobufuzi oba eddiini. Bano bagambibwa okwenyigira mu kugula n'okukola ebibwatuka. Emisango ekika kino giwozesebwa mu Kkooti enkulu era nga n'okweyimirirwa gye kusabibwa.